Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wapenzi kilizenda lamba vuziza kwenye mikwano. Amanya ngabu ijuma bashu wa dahasu ragompia mkwano. Nengu sabu subscribe inge kona kade hanto lime kubira ngosuwa video zange hama kade ichu ya kura ichu amanyi nyu. We vale kwe kumida kumokuto. Na kora nzene video yenu na delibe kanda bangi abatolosi ababa mchiyomba. Bibuzo byali bingi kweli video jena kola ntebintu ino kubira na biunga. Kusobola okuyita ku airport. Omuganda wange omunangamba nze ndi mutolosi nina kukikola ntya. Nina kutambula ntya okuva mu Saudi oba mu nsi gyeni okusobola okola nga nzira mu ggwanga Uganda. Mukono gwange ekisookera ddala wobeera ng'oli mu Saudi oli mutolosi wobuuze kubo lyoyina okuyitamu. Oyina genda ku deportation. Tewali kubo ddala oba sekyo oba tomanyi deportation weeri osobola okufuna driver yenna waliwo ba driver batambuza okugenda ku mirimu gye mukola oba mu biyumba gye muba mufunye so mugamba nsula kawali deportation oba ne wetega poliisi yo ngayo nekwata nekutwala ku deportation otuuka ku deportation mukwano gwange kisookera ddala olina okuteeka mu fingerprints. Enga ebigale ebyo mukwano gwange bijjayo documents zo zonna eza employer wo akuvunaanyizibwako. Ogenda kumbuuza ate lwaki babateekamu ebigalo. Baba beetaaga okumanya omuntu ki eyakuleeta mu Saudi oba mu nsi eyo gy'oba olimu akuyinako obuvunaanyizibwa. Era bamala okumufuna ebiseera ebisinga bamusindikira email oba ne basindikira bossi wo kasita oba nga toli mu overstay. Wobera mu overstay gavumenti yebere kuvunaanyizibwako obanga tonnamalako myaka ebiri bosi wo yaba kuvunaanyizibwako bosi wo agaana okujja bakubira ofiisi yo ofiisi yo wegaana bo nga bo oluusi bakolako naye nga kitwalako ku kabanga. Nakugamba we nali ndi ku airport nasangawo abaana bangi ekibinja kyali ky'abaana ndooza nga 20 naye nga bonna bayitidde ku deportation. Era nababuuza ebibuuzo ebiwerako nga womanyi nti munnamawulire totuulira awo. Nga bamu balina ebipapula ebya bbulu batono nnyo abalina ne passports zaabwe. Ne mbabuuza lwaki mumukozeseza bipapula. Era bannyinnyonnyola ensonga ze ngenda okunnyonnyola mu video eno. Okusobola okulaba nga naye munnange otambula. Ebiseera ebimu nti babosi baabwe babakubira amasimu ba offices ne zigaana okujja. Oba bosi oyo yennyini alina passport yo n'agaana okujja. Bwe balaba nga oba ebbanga litambudde basobola okukola travel documents. Travel documents ezo bakuteekako ebintu ebikwatagana ne passport yo kubajjukira nti mu bitabo babeera babirina. Buli kimu ekikwogerako babeera bakirina. Oluusi bosi we asobola okujja naye n'agamba nti oba passport yabula nti oba si yagirina naye nga yagirina oluusi nga tayagala ndowooza ogende waka. Abaana abamu bosi we asobola okujja kwalwo yangamba nti bamuwa kirozi 7. Mukwano ye ekibeera kituufu asobola okujja n'akuwa kirozi 7 nga z'olina okuyita nazo ku airport. Ate nno nti abaana abamu tebabaweerako yadde kiro n'emu. Tebabawa yadde kiro n'emu. Naye eky'okubeerawo bosi wo abeera yazze ye n'asasula n'ayagala akutwale wooto nga omanyi nti omuwalabbu. Muntu si mulungi n'omulundi n'ogumu kyenyinza okubagamba kuba muyinza okuseka eddakiika oba essaawa nnamba kaseera katono ne yeefuula nga bwe mubategeera. Naye kirungi nti kasita oba ng'ozizza obulamu ewaka. Mpozi kyenyinza okugamba. Mpozi bagamba nti yo ofiisi. Nga ofiisi banga ekolede ku nsonga ezo batera okugaba okuva ku kirozi 2 okuva ku kirozi 7 kisinzira ku air ticket ndowooza ebbeeyi ebeera eriwo bwe zitabaza bbeeyi nnyo basobola kuwakira 3 oba 7 bwe ziba nga air ticket za bbeeyi basobola okuwa kiro 2. Mpozi oyinza okumbuuza ate ebyokulya embeera yereetya bagamba buli kimu kiba ku muzuuli. Kwaba nabaana be nayogera nabo baali bava ku deportation ya Sakaani isiitiya nga y'omu Riyadi eyo. Era gwe munange ayagala okubanga ogenda ku deportation eyo ogenda kujja mu inbox yange ogenda kuyitako enamba yange y'MTN eriyoko ngenda kubanga nkuweereza location. Ngenda kubanga nkuweereza location kuba nagisaba mala naginsindikira njiina nja kubanga njikuteerawo obanga oli mu bwetaavu obutambula osobola okubanga ogenda ku deportation eyo. Mpozi n'ekirala
anti abana abasinga babereyo nga balina ebintu bingi ku office eyo ku deportations afuna omwana yenna atalina bintu oba kiro zinyingi kisinzira ye ku air ticket ye efulumiddeko kiro zimeka naye zaayina oluusi n'omusasulayoko kasente oba n'omugamba mpisizaawo ebintu byange n'omuwa ennamba z'essimu ez'e Uganda abantu abanaabeera nga babipiikinga oyinza okugamba mwesize nti amunanga ebiseera ebisinga tusanga abantu fayini ababi mwe bali n'ate n'abalungi mwe bali gwe weesige mutima gwo na Mukama Katonda ebintu bye byonna biba bisobola okukola ki biba bisobola okutuuka kati nze olaba natuuka ku airport waliwo abaana bangi nga nina ebintu bingi nalina ebintu bingi kwanza nalina kilo zana mu musanvu naye nga kilo ze zana mu musanvu ebintu bye nina bisukkamu ne njogerako n'abaana abamu nga tuli ku check-in awo ne bankwatirako bbaaga ezimu nesobola okuba nga mpisaawo ebintu byange kati w'obeera ku deportation eyo n'olaba omwana nti ajja waka nga talina kirozi nyingi okkiriza n'akola ki n'akuleeterako okwo ku bintu by'omukwano wadde ng'oba togenda kujja naye neggwe bisigadde byonna obikwasa Mukama Katonda nze ebintu byange alhamdulillah byatuuka bulungi byatuuka bulungi kuba olaba nti omuntu ne wabeera nga mubbi ne mbeera muze babiri ku airport asobola okubibulankanya mukwano era n'otakola ki n'otabifuna okitegeera ne mba nga muli mwenna naye omuntu ow'amazima era ebintu bye bambi abikutuusiza bulungi nnyo ebintu bino nnyinza okuba nga oba mbimanyiddeko akabanga akawerako ti oba oyinza okugamba nti kati Shifah oludde mu Uganda kati ebintu ku deportation byakyuka ninayo omuwala ku deportation eyo omunaawe mulina bye mubuuzizza kyoyagala okumanya essaawa eno tulabe oba kyakyukamu nja kusobola okubeera nga njogera naye mbimubuuze then abinziremu ambuulire ekiriwaawo tube nga ate tukola ki nga tutambula bulungi naye ng'ekisookera ddala ogenda ku deportation olina okuteekamu fingerprints ne zireeta ebikwogerako wamu ne bbosi abaakuvunaanyizibwako bamusindikira email oluusi najja n'akusasulira oluusi neyeekubya emizimu n'atajja naye nga bo nga bo bakolera ku nsonga zo bakolera ku nsonga zo era oba ng'onoonya ekkuba eddala lyonna eridda ewaka deportation deportation eyo oluusi offices zitera nti okukola ki okugendayo okunona abaana mukwano gwange office weekunona n'ogenda ebiseera ebisinga jjukire kulimbalimba tugenda kukola ku bintu byo oyanguwa okugenda biki biki oyinza ogendayo mukwano gwange n'otatambula kuba kye babeera beewala nti buli lunaku olukya deportation ezo bazisasulira buli mwana abeerawo omutwe gwe gusasula oba ng'oli mu vasite gavumenti yebeekuvunaanyizibwako era yebeekusasulira kati office eno esobola okuba ng'oluusi ebadde teyagala kukozza mangu waka n'esalawo ekola eki ejja ekusabeyo nti egenda kukola ku nsonga zo oba ng'owulira nga wakoowa saudi wakoowa okukola olemera ku deportation n'obagamba ebintu byange mubikoleko nga ndi wano naye nga byebyo oba tolina passport mukwano teweeraliikirira osobola okutambula n'otambula ku travel documents kipapula ekyo kibeera kya bbulu kuba lwo n'abaŋŋamba luli nti ate fe abalina old passports bikoze bitya era nze kyensuubira nti ezo passports we baba baziganye ku airport ye saudi eba mu nsi yonna gy'oli bbosi wo yennyini akuvunaanyizibwako okutambuza bw'oba ng'obadde toli mutolosi era nsuubira nabo lyekkubo lye baali balina okukozesa olina kutambula ku travel documents naye ekirungi nti passport seezo baamala ne bazikkiriza kati gwe muganda wange omutolosi teweeraliikirira ojja kuva mu nsi eyo gwe owulira ng'okooye noonya wali deportation oba kubira driver yenna mugambe nsuula ako awali deportation abeera akusuula akusuulawo gwe n'osobola okukola ki okuba ng'otambula okutuukawo n'ofuna ekkubo eridda ewaka buli kimu ku deportation bakikola nga bosi we yandikikoledde episara bagikolera ye tosobola kutambula nga tebakebedde covid oba nga toli mugeme covid oyogenda bagamba oyo wa pisara ebaluwa ebeera ya 24 hours oba togiyina ku kisaawe oba togenda kuyitawo okutwaliza awamu ndowooza byebyo gwalina ekyakyo oyagala okubuuza ng'oli mutolosi oba nga toli mutolosi oli mu kiyumba olina byeyagala okumanya binteera mu comment section nja kuba nsobola okubeera nga nkwanukula teweerabira kulikinga vidiyo yange commentinga ate lobeere nga osharinga nkujjukiza muganange gwe azimba oli eyo oyagala kuzimba.
oyagala madirisa, oyagala nzigi, oyagala muzimbi. N'omuzimbi kati ate munnaye namufunye era ennamba y'omuzimbi ye yennyini gy'olaba awo ku screen yo. Ng'owa madirisa n'enzigi ebikwatagana ku wolodingi byonna, beera ng'ofuninako ezo ennamba z'essimu 0752-6885-44 ne 0753-5249. Kugambye nti tukukoleye omulimu omuyonjo omulungi era naawe n'osiima. Oyinza okubeerawo ng'oyagala enzigi munnange nga za birawuli. Osobola okuŋŋamba Shifah nkolera choice y'endabirwamu. Nazo mba nsobola okuba ng'ate munnaye nkukolera choice ennungi. Oyagala ndabirwamu nga munnange oli munda ng'ali wabweru takulaba nga gw'omulaba. Ensonga ezo zonna beera ng'ate ozinkwasa. Essomero gy'olina okutwala omwana wo lirya Big Rich Junior School. Ate munnange tewerabye omukyala atukolera cakes, recipes, mberenge, cookies, daddies, banaye buli kimu njogera ekindeka ekinaddala mu kaseera kano ng'abaana badda ku ssomero. Our Lady of Good Hope Beke, omukyala oyo tobanga ate omuyisaako essente asobola n'okubidderivalinga yonna gy'obeera oli. Naye nga mbagala nnyo, mbagaliza ebisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Big Rich Junior School liyesomero w'otwala omwana n'otejjusa. Somero lya day ne boarding tuva ku dekeya okutuuka ku P7. Abasomesa baffe batendeke ate nga tuli mu kifo ekigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya. Eddiini zonna tuzikkiririzaamu. Tusomesa ebya bakery, cookery, computer n'okutumbula ebitone by'abaana. Tulina ebyokuzanyisa eri abato, entambula w'eri eri abayizi abava ewaka. Ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa abisanga ku ssomero. Tusangibwa Nsangi, emabega wa Gipi Petrol Station. Okumanya ebisingawo kuba ku 0701-6982. Big Rich Junior School ly'essomero eririko kati.